sakato awangeze munde kesinze omwagalwa sinza sinza sakato awangeze munde kenyimbe nyimbiro omwagalwa sinza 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 sakato oyoye yanyamba hanga siri na yamba sinza sinza sakato oyoye ansasira bonanga bageze musichule awange yansangula amaziga napakusanyu ayansanga wansude nasembeza kumeza sinza yesu awange nalindekedwawo ye yansasira Situla wetisa Situla situla awangere mikono mubanga tumo situle Situla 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 kato engale engale engalo eso samukamba Situla engalo situla kato owakalulu kongere mweyo tumo situle Situla situla manere boxa kata akalulu eyo tumo wetitiwa Situla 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 awangenze munde kesinze lekantenda omwagalwa iye lwazi olwedaneda muyita lwazi nze mwenzirukira nempona lwazi lwange lwazi oyoye lwazi nyamba lwazi lwange newemba mulwadenze mwenzirukira nempona lwazi lwange zenga wancyaye nzirukira nempona lwazi lwange bake mikono mumbanga tumusitulo lwazi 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 muubire mikono abadewo mukwando lwazi lwange moyita lwazi abadewo na nyamba osanide moyita kigo kyange mwezirukira nempona musitule abange bawanda obulamu tumuwubire emikono mubanga tumusitule emikono wagulu fena tumuwubire malerebo sakataya tumusitule situla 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 mwagalwa situla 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 mwagalwa ayayayaya abange muwubire mikono atware kitibwa netendo basasideyo Situla, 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 omwana gw'endiga. Situla, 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 Yesu. Ayayayayaya, oyo ye lwazi mwenzirukira nempona. Lwazi lwange tata badewo na nyamba. Osanide. Yumusa ku mikono gyo wagulwa muwubire muwubire ku mikono gyo bwebanga ye lwazi lwo yumusa emikono gyo wagulwa muwubire yesu bwebanga kyo kiddukiro kyaffe yumusa emikono gyo muwubire asanire kitiibwa netendo yes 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 yes